scrap plat, the scrap from Olwalira kachuku ka parliament yakavunanyizibwa ku byensimbi kasisinkanye bannamakolero okufuna endowooza zaabwe ku misolo emijja. Gavumenti mwesuubira okujja ensimbi obuwumbi 400 mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Bano nga bakulembeddwamu akulira Uganda Manufacturers Association Barbara Mulwana balabudde nti okussa omusolo ogwa buli mwaka ku mmotoka kyakwongera ebbeeyi y'ebyamaguzi olw'ensimbi ennyingi bannamakolero ze bajja okwetaaga okubitambuza. Baagala waakiri omusolo guno gw'emitwalo 20 buli mwaka gujjibwe ku mmotoka ez'obwannannyini zokka. And yet we are already paying taxes through fuel and the advance tax that we pay for operating motor vehicles. So it amounts to double taxation while increasing costs of production, which will be felt by the end consumer. For purposes of excluding producers of wealth, which who would include manufacturers, services providers like tour operators, etc. For simplicity, so that you target my personal car, which is fine, but you leave out the business vehicles. Kati abamu babera ne motoka nga 12 kati buli we banateka ko omusolo ogwo gujja kwongeza costs zaabwe, wongeza cost, that means ebintu ebyo bigenda okutuuka ku bantu baffe bijja kuba byeyongera. Bo abali mu bulambuzi bagamba nti okussa omusolo gw'ebitundu 12 ku buli 10 ku intaneti kyakosa omulimu gwabwe ogutambulira ennyo ku mitimbagano. Buli kintu kyonna ekigattako ebbeeyi oba intaneti oba taxes zonna zonna ezongerako ziba kitegeeza nti n'ebintu bye tutunda nabyo bijja kweyongera omuwendo. N'ekirala nti abannayuganda abayiiya ogenda babakugira nnyo omusolo guno gubakugira nnyo singa gugenda singa guteekebwawo nti omuntu asobola ayina obukugu bw'okuyiiya ng'akozesa tekinologiya agenda kufiirwa. Akakiiko olwaleero lwekamalirizza okukunganya ebirowoozo ku misolo emijja. Habad Ziwa, NTV ku ssaawa emu.